ground troops sawa zino zili kilomita nga 18 okuva ku border ya Uganda ne Congo genda ekkubo lyekyali bi naye nga ekkubo tulikolako okumala okutuuka ku Semliki Bridge nja kubanga kituyange okweyongerayo osobola genda mu lutalo n'ogamba nja kulwala n'olutalo ndimale mu wiiki emu kuba wiiki bbiri oyinza n'okumala omwaka oyinza n'okumala emyaka ebiri olutalo lulwawo okumala kyali omanyi nga bwe baali omanyi naffe twaliko bayekera kati abahekera tebamanyi tactics zaabwe kati batambula bagezaako kuova stage nga batambula bavaamu mu kampu very well with the wananchi the local leaders we are together they support our operations we have no problem they are supportive of what we are doing they are supportive of our operations in eastern DRC amawanga ag'ebweru kati oko kubeera wamu naffe kubanga Islamic State, the International Terrorist Organization,